kini vufe muganda era tusiba tusaba katonda olobulamu bwa sabasajja kabaka atenga waliyo abantu abamu abatukuba ku nsoloboto mutetubuuza kabaka waffe gyakola ki ayi katonda nanyini gulu tusaba owonye sabasajja akomewala mulobu ki abaana ba buganda muyimbe ekitiibwa kya buganda nga mwefumiitiriza mumanye oluwalo lwe mulina mukiwulidde ekyo naye abaana ba buganda era na kino mukimanye nti katonda yatuwa Bobi Wine ono Kyagulanyi abalala bonna balina kutukwatirako nga ffe bananyini mufu tukwata wakola ki tutandike leero Thank you.